Owoomerwa gonja ng'onoonya engeri ez'enjawulo gy'osobola okubeera ng'opreparingamu nkwaniriza ku Ugandan Kitchen nate. Leero recipe yaffe egenda kubeera ku gonja ali ripe bulungi nnyo, so nkusaba obeere ng'osubscribinga, likinga, sharinga and leave a comment below. Bw'oti nga bw'olaba bwe tugenda okubeera nga tupreparingamu gonja waffe in this unique way. So beera nga ofuna plantain gwe tuyita gonja. Osobola okulaba nti ali ripe. So beera nga omususumbula bulungi nnyo obeere nga omuggyako ekikuta bw'otyo nga bw'olaba. Kusaba obeere ng'osubscribinga tanaba kuba ng'osubscribinga ku Ugandan Kitchen, likinga video and leave a comment below. Let me know what you think about the video mu comment section. So oluvannyuma ng'omaze okubeera nga omususumbula bulungi nnyo, beera nga kati omusalamu pieces entonotono bw'otyo nga bw'olaba. To my returning subscribers, neeyanziza nnyo neeyanzege okubeera nga mukyekuumidde ku Ugandan Kitchen, kitegeeza kinene nnyo gye ndi. Mwebale kunsupportinga, mwebale kulikinga, kusharinga with your family and friends. So oluvannyuma wano nga tumaze okuba nga tumusalamu pieces, beera ng'oteekako wali butto abeere ng'akyamuka, then beera nga omugattamu mu pan obeere nga omusiika paka ng'olaba nti abrowninze. Asobola okubeera nga tayengedde oba nga tali so ripe to this level, but making sure nti no tokozesa gonja ng'ate mubisi nnyo. So making sure nti no gonja gw'okozesa ali ripe, asobola okubeera nga agonda bulungi nnyo. So oluvannyuma ng'omaze okubeera nga omusiika nga browninze bulungi nnyo, beera nga kati omudraininga, omuteeke on a paper towel oba kitchen towel okubeera ng'oggyamu any excess oil. Bwe guba gwe mulundi gwo ogusoose ku Ugandan Kitchen, nawe nkwaniriza kusaba okonsidaringa okubeera nga osubscribinga okunyambako okuba nga channel ekula. Nkusaba obeere ng'olikinga, sharinga and leave a comment below. Kino kitegeeza kinene nnyo gye ndi. Then oluvannyuma nga amaze okubeera nga akuulinga bulungi nnyo, okozesa paper towel oba kitchen towel okumakinga sure nti no odraininze any excess oil, then mbeera nga nkozesa kano ke tukozesa okukamula emicungwa oba mangada okubeera nga nkola shape ey'enjawulo eyo bw'otyo nga bw'ogiraba. Oli wa ddembe okukozesa ka ice cream scoop, oba osobola okubeera nga okozesa any other kitchen item gwe gy'osobola okubeera nga ofindinga in your kitchen to come up with a very nice shape. So kano ke nasazeewo okubeera nga nkozesa bw'otyo nga bw'okalaba because already gonja aliko buto, so obeera nga ofuna piece eyo eya gonja n'ogiteekamu muli munda n'ogisqueezinga okumakinga sure nti no ogiteekamu ekituli muli munda bulungi nnyo, then oluvannyuma otandika okubeera nga ogiggyamu because already eriko oil, kyangu okubeera nga tekwatira kuli eri kubeera nga esigalamu muli munda, so ebeera nga evaayo ng'ate ekya holdinze shape yayo bulungi nnyo. So you go on repeat the process n'obeera nga ogenda maaso okubeera nga okola these nice shapes bw'otyo nga bw'oziraba. So nkusaba obeere nga otwala sometime obeere nga osubscribinga ku Ugandan Kitchen yeeyawo channel. Obeera nga ogitypinga mu YouTube ne bagikuleetera n'ojjawo n'osubscribinga, kiba kitegeeza omaze okusubscribinga, but then ddamu onyigewo ojje wano ku notification obeere ng'onyiga ku all, awo kitegeeza nti buli wemba nga uploadinze video ku YouTube channel bajja kubeera nga bakuwa notification ku ssimu yo, obeere nga ojja owatchinge, obeere nga ojja olabe video gye mba ntaddeyo. Nkusaba buli w'oba ng'olina video gy'olabye ku channel beera ng'ogilikinga, beera nga you put a comment. Kino kinyambako okubeera nga channel ekula for other people to watch and appreciate the work. So oluvannyuma wano nga tumaliriza tubeera nga ofuna pan mw'ogenda okubeera nga obakingira n'obeera ng'oliningamu with a parchment paper bw'otyo nga bw'olaba, then n'obeera nga oassemblinga bulungi nnyo gonjaawo ono gw'amaze okubeera nga okola mu shapes ez'enjawulo okusinziira shape ki gy'oba okoze. Then ono tubeera nga tutandika okubeera nga tukola ku filling gye tugenda okubeera nga tukozesa. So obeera ng'ofuna pan n'oteekamuko buto omutonotono, muno obeera ng'ogattamu cumin oba gwe tuyita jeera, n'obeera nga ogattamu n'obutungulu. Bino tugenda kubeera nga tubisiikako paka ng'olaba nti obutungulu buno bulinganga obutandise okubeera nga bubrowninga. Osobola okubeera ng'okozesa fillings ez'enjawulo okusinziira ki ky'oyagala. Nasazeewo okubeera nga nkozesa minced meat
because nabadde gwe nninawo, but osobola okubeera ng'okozesa enkoko, osobola okubeera ng'okozesa obummonde, osobola okubeera nga okozesa kawo and other vegetables. Wano mbeera nga ngattamu the rest of the spices, nakozesezza muno nabadde nninamu rosemary, nga nninamu pilau masala because eno nnyama, so naye aba agenderamu bulungi nnyo, ne ngattamu omunnyo. Oba olina ka black pepper kagattamu, alina coriander powder osobola okubeera ng'omugattamu. Then at this rate mbeera nga nteekamu katungulu kimo, but w'obanga oyina already ginger and garlic paste gwe wakola ng'already omuyina, osobola okubeera nga instead of katungulu kimu okozesa ginger and garlic paste, naye abeerera ddala ng'akola bulungi. At this rate osobola okubeera nga okusinziira minced meat wo engeri gy'omwagalamu y'engeri gy'obeera nga omupreparinga, oba okusinziira feeling eyo gy'oyagala okubeera ng'ogattamu y'engeri gy'obeera nga opreparinga. Right now I'm sharing engeri nze gye nasobola okubeera nga nkolamu eyange oba gye nali njagalamu. So beera nga kati ogattamu carrots, osobola okubeera ng'ogattamu peas, oba ng'obadde oziyina ayagala corn osobola okubeera ng'ozigattamu, so depending on what you want ky'oba okola. Then wano mbeera nga ngattamu tomato sauce because nabadde sirina tomato paste, but osobola okubeera nga instead of tomato sauce okozesa either ketchup oba tomato paste n'obeera nga naye omugattamu. Then mbeera nga muno ngattamu ne coriander. Coriander no wetubeera nga tumusala making sure nti roots zino ze zisookamu, then ebikoola n'obeera nga byebisembayo ng'obikozesa mu kuganishinga oba mu kufinishinga, because roots zirimu obuka oba zirimu flavors z'amaanyi ze zireetamu that strong smell oba that strong flavor than ebikoola biri. Then mbeera nga ngattamuko omunnyo omutonotono, ne mbeera nga ntabulamu before nga paka nga enva zange ziyidde, ne mbeera nga nziggyako ne nziteeka ebbali like you can see. So oluvannyuma wano mbeera nga ntandika okubeera nga nfiiringa mu plantain omwo mwoyo gonja munda, omwoyo bye bituli bye twacreatinze, mbeera nga kati ngenda mbifiiringamu ne minced meat. At this rate making sure nti preheating the oven at 180 degrees Celsius. Nabalaga batya bwe tukozesaamu oven, batya bwe tugi preheatinga, ne batya bwe tubeekinga. So mbeera nga ngratinga mozzarella cheese, oli wa ddembe okubeera ng'okozesa cheddar cheese okusinziira gwe ky'oba oyagadde, oba oba tokozeseza cheese osobola okubeera nga era opreparinga bulungi nnyo tomato sauce n'obeera nga gw'oyiwa muno munda bulungi nnyo, but nabadde njagala kubanga nkozesa cheese, so obeera nga omugattako kuli on top ku buli plantain yenna, then mbeera ng'ofinishinga up ng'oteekako omunnyo omutonotono, ogatteko ne mixed herbs bino okubeera nga oflavoringa n'okubeera nga owunyisa bulungi, oba okubeera nga by'ogenda okubeera nga osavinga bibeera nga bitestinga bulungi like you can see there. Then mbeera ng'obakinga paka nga cheese ameltinze oba paka nga browninze bwotyo nga bw'olaba. This can be like 8 to 10 minutes. So at a side nembeera nga naservingiddeko vegetables bwotyo nga bw'olaba, cucumber and carrot. Nembeera nga nadrizzlinzeeko mustard ne ketchup, and that is how I served my breakfast. It was so yummy. I loved it. Yeah, because njagala nnyo gonja, so having nga mulimu that minced meat kyabadde something extra, and it was so yummy. This is a very simple recipe gy'osobola okubeera nga preparing this Ramadan for your family, for your loved one, for a starter. It is so nice and easy. Oba osobola okubeera nga preparing any of these recipes bw'otyo nga bw'oziraba okusinziira ku taste zo ne preference n'okusinziira ki ky'olina at the moment. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe, like and share. Let me know what you think about the recipe in comment section. Until next time, follow me on Instagram, TikTok, Ugandan Kitchen. Thanks for watching. Like, share and subscribe.